Abaddeko. Bannaye balamuzi, temumanyi kye mukoze, bamukwano. Eish, bufu. Tulina ensajja kuno ku mutala guno ezitayagala kulabirira baana, nga zibadde zirabirira lwampaka, ziri ku kaguwa. Kaakati zigenda okwekwasa, zigambe, "Ndaba etteeka lyazze, katunobe." Bagenda kunobe wataliyo. Kati tukyakkiriza okubuuza ovaawa? Eh, ojja kubuuza. Omusajja anobye. Bulijjo obadde obuuza. Eh. Asya ng'omukazi Nga otandika takkirizibwa kuno, abwanoba munonayo. Tolaba nti nno mubadde mugambwe abakazi baloga abasajja? Kati bagenda baloga mulengejjere mu bucupa, bagenda baloga mutambule nga muyiwa endusu, mukenene, kuba we bituuse byakwebeereramu. Musajja kuwungira ddala. Kunza kasala kkubo ng'agenda ku mulimu kokka komulekamu. Lwaki kati bwanoobera awo? Siba omusajja, tokkiriza musajja kuva mu nyumba. Bw'akwata ensawo n'ateeka mu saati ssatu, aba yakatuuka wali nga ebirowoozo bimugamba togenda, ng'adda mu nyumba. Tokkiriza musajja kugenda. Tukola eki? Ayayayaya, kati awo ogenda kuba oyina mawube. Tugenda kuzaala mwana ki Bamaada. singa tugezaako ne Ah, tukiwe? Siroga kuzaala mawube. Mpunza gwe, ate sikuwunza kufa, ate sikuwunza butakola, wabula kunsiruwala. Nkusiruwale. Bulungi nnyo. Nkulabe ng'ontema omulawo nga profesa. Nga togulaba odda buzzi. Kati nno kye baleese tebakimanyi. Abaana ab'obuwala bagenda okuloga abasajja nti tetulina kyabbakolera, gemaanyi we gali. Mpisa. Togenda mukuba. Amukanye Anti empisa. kati omanyi kyebagenda otukola? Omusajja agenda nakufukamiza newatasaana. Mpa kutuzi. Olw'ensonga agenda, ate maama agende. Hey. Bagenda tuwasiza abakazi 1,000. Era etteeka lyakkiriza omusajja yadde Serika, tali eryo etteeka musira- tolyogera. Ah, leka tuligambe Wawulira ensi. ndyogerako? Wagaana. Nze eryo etteeka siriwulirangako, tolimbuuliza. Gyeriri, waliyo etteeka Siriwulira. eriwa abasajja Anti kati ebbeetu siriwulira. okuwasa abakazi Ndaba abasukka omumwago mu gukola bwe gutyo. Ogambye ki? Gwogera. Sibiwulira. Oni? Andisoose kuyisa kirango nti ebyapa na biki Bitwalibwe mu kyapa kya gavumenti. Abasajja musooke mubikweke, tugenda kulangirira. Naye kino kye bakoze, nze nzira okuteeka byapa kuteeka caveat ku byapa bitali byange. Musajja alibeera ali awo. Nteekeyo caveat, agenda tuuka otuula nga caveat zaalumye edda. Ng'alina kuyita mami. Mami, mami. Yazisibako. Eh, kuba kati wano nakyagadde enju yaffe gye twakola, bizinesi zaffe n'obutakataka, ebintu byaffe bye twakola. Bwe ntuuka okunoba nga kooti eyagala kutwawukanya, ebyo tuyina kubigabana ng'abaabikola babiri. Wabula bino byenkoze nga nnobye, tolingiriza, byali byange entuuyo Ati y'omu. Bakazi bannange, mbawulira ebisajja kye bigenda okukola. Ah, Wekinaafuna tuli miliyoni basajja, 2 si nga bisajja. kyazifunye, nga kinoba, nga kyenyiiza, nga kinoba, nga kigenda kisooka kizimba wali egundi za apartment biki. Bw'amala ozizimba ne ziggwa, Ngadde wa mami. Ng'anobolokoka, nga ajja kwegayirira nga mutambuza obulamu. Wali oba tokyalinayo access, yabizimba anobye. Era tugenda mu mateeka nti wali nali nnobye nenzimbayo obuntu bwange. Tugenda balekamu kasala kkubo. So tunyweze amaka gaffe. Ndowooza ebigenda mu maaso tubiraba, tetwandyetaaze. Abakyala mukimanyi, omusajja bw'ava ewaka n'akulekera abaana, ne bw'oba olina obusobozi obwenkana butya, ng'olina buli kimu, naye nga taata w'abaana amaze okukuviira, ekyamazima wabaawo eddibu ddene nnyo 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 nnyo. Tojja kukuza baana abo nga bwebadde oyagala bakuza. Ebiseera ebisinga abaana batulemerera ewaka. Nze nyina abaana abakulu, bakulemera n'ogamba, "Njagamba taata wammwe najjera," n'omugamba gundi oyo naakoze bwati. Taata bw'ayogerako ku ddoboozi, omwana nakola ki? N'atyamu. Naye kakati bwe tunabakuza nti tulina taata, bagenda kutyana. Gwe maama tomala, odduka kunoonya 100, odduka misinde kuyiriba eno onene, ogenda kufuuka kalere, ofuuke maama omayuuka, oyogere nnyo, ensonga zikusukkeko. So tukwate bulungi abasajja. Byonna bye tubadde tusuubira okukola abasajja, tubikendeeze. Tuleme okunoba. Then n'abasajja nammwe temuleme kweyambisa tteeka lizze mulwokuba bagambye asooka otunulemu. Kati gwe taata, gwe musingi waka, kati onoba bano obalekeraani? Ebiseera ebisinga mutuule wansi. Mbagamba nnyo, ensonga z'obufumbo, Viki, kasita zisukka abantu basatu, abasatu basattulula. Bwe muba nga mwetandika babiri okukola obufumbo, mwekwata abantu babiri, mutuule wansi nga mutudde ababiri, temujja kulemererwa kuwangula bufumbo bwamwe, kasita tezibaamu bwenzi bw'ekikyala. Mwenye obwenzi bw'ekikyala bo tebabuwoza. Kazi bwayenda tebawoza. Tebasonyiwa. Bwe bakukwata mu bwenzi, oyo akusonyiye abamalayika mu ggulu, keera nga ku makya omusiimuula ebigere. Eh. Sajja tebasonyiwa bwenzi. Eyo omusajja n'omusanga akaaba amaziga, omusajja amutulugunya okubula okukola ki? Omukazi amutulugunya. Omumala. Waliyo abateeyisa bubi, kiri okay. Naye waliwo abasajja batulugunyiza, ng'omukazi akutulugunya abula okukutta, akufuukidde ettalo. Kitegeeza nabo ndowooza beekubidde omulanga, kwe kulaba nga basengejja ne babatunulamu ne balaba nga beetaaga ekikola ki. Kakati mu tteeka lino liyinza okuba nga baaliwadde bano abatulugunyizibwa, abayisibwa obubi, naye yinza n'otutwaliramu ebiki, kubanga kibuyaga bwajja atwala n'ebyataakola ki, n'ebyataleeta. Liyinza otutwaliramu ate abafa babadde abalungi, nawe ne beesanga ng'oli yakoowa dda mu mutima, abadde tasobola kyogera, naye n'agamba, "Ah, kanve wano, kanobe, tewali gye bagenda kundoopa lyakoze ki, lyayise." Lyayise. Nedda bambi, si ke kaseera mugende. Abakazi mukimanyi tuli banafu, kati omu naagenda tunaamalako tuti. So tuyige okusaasiriŋŋana mu maka. Mu maka gonna vika agananywera kasita mwesaasira, kasita oyiga okusaasira mukyalawo naye naakusaasira, obulamu butambula. Ekyo kyokka kiba kiwedde. Kasita osaasira bbawo, tosobola mumukola kibi. Tosobola kusaasira bbawo n'omuggalira bweru, n'omusaasira n'omusamba n'omukuba, ng'omusaasira omwagala oba omulumirirwa. Naawe omuswalira. Omuswalira. Ate omusaasira. Tosobola kukuba bbawo lubale, omusaasira wanaabeera nawe, tata abaana bagenda nkolerere. Naye ebiseera ebisinga oba kubeera nabantu, ekisinga obukulu, abakazi ennaku zino batunulidde nnyo ssente. Afumbira omusajja nga tamwagala olw'okuba alina byamuwa, n'atandika omumutulugunyiza mu bibye. Kati no program mpulira nga abaakagitandika obedda wenkwagala. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amannya Alhaji Idi Binywera Alkadiri, omusomi w'edduwa ez'obuwanguzi, dduwa eziyambibwako ng'ofukamidde ku kyoto ekyo ky'olabaawo ekiyitibwa kanoonya, ekikunoonyeza obuwanguzi, ekikunoonyeza amaanyi, ekikunoonyeza okufuna, ekikunoonyeza emirembe mu dduniya. N'oba ng'oli bweru wa ggwanga, pasipooti zo zakyankalana, buli kimu kyonna ne visa, ekyoto ekyo kyeneeyambisa ne nteekako ne empeke z'ebinyeebwa ezo ne nzisimba ku lusuku. Ekinyeebwa ekyo bwe kimala okumera n'ekijanjaalo ekyo, Allahumma gafiri wallahi yarzuquna salatu wassalamu, oba omaze otuuka ku buwanguzi. Amannya geego Alhaji Idi Binywera, omusomi w'edduwa ey'obuwanguzi ey'ekibala, okuli n'ekyoto ekyo kiyitibwa kanoonya eky'obuwanguzi, ekikunoonyeza emaali ey'emikisa era ey'emirembe. Enamba yange eri 0703 54 69 31, ne ku WhatsApp kweri 0703 54 69 31. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amannya Alhaji Idi Binywera, omusomi w'edduwa ez'obuwanguzi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ebino by'abasajja bingi. Omukazi teyalina hips, namera hips. Namera hips. Anti ye bwe yayagala teyalina hips. Nange nsobeddwa. Sha. Omanyi kinsobereza? Entebe tokyajja. Nange ndaba nameze chips. Musharia. Ndaba akatebe nkola ki? Eh, ogenda kuba tokyayambala, Akatebe tokyatuula mbuno obulina. Mbigula kabigule. Tuzaako limu, tuzaako limu, tewali mutawaana. Akatebe mbigula kabigule. Neneebuuza, nkoze ntya? Kiki ekiri wano? Haji naana amala kunoba ne likendeera. Eh, wetulaga basajja kunoba, buli omusajja lwomunyiizaamu Ngano. ayina ebbeetu, ayina eddembe okusooka okunobamu n'atambula. Si mumwagula za bbeeyi, leeta akwatireko. Nedda mukwa. Eh, hey, nze nina ekisa, nkola ne bye siinakola. Simanya oli yatutaddeyo dda, wamma abatulaba abalungi. Eh, gyetuli. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum salaamu warahmatullahi. Kano leero nga ndi mu mood bulala. Eh. Oba abasajja lwakuba bagenda kunoba, ndi musanyufu, ndi munyiivu, nange nsobeddwa wawengo. Akakuba kaweeva ke kakukyamudde. Manyi ndi musanyufu. Luwewewo si luwewo, kakuba si kakuba, kati oteeka kuba musanyufu. Kirabika Haji yandabiridde bulungi. Ha, songerako. Bwe naayongerako comment egenda kujjula, Viki Eh, oyagala ebyonoonese. Anti baatugamba Eh, omukazi eyasuze obulungi omulaba ku makya aba tanyiikadde, nga talina nkanyanya. Eh, bw'aba yasuze bulungi, buli kimu emikolo giba gyamukoleddwako bulungi. Teeka emikolo gyankoleddwako bulungi. Si wabi. Salamu alaikum. Nimba mwagala Naye ebyononese. nga muli mutya? Kansubire muli okay. Yes, nange mbeera n'essanyu. Mulimu abantu abateerako comment ebiseera ebisinga ne baŋŋamba, "Viki, nga mulimu lwokola n'abantu abamu ng'oli musanyufu nnyo." Ngani mbunga nze? Eh, nkola naawe, baŋŋamba mbu Eva mba musanyufu. Naye era obalaba n'omuntu gwakola naye nsanyukika. Osanyukika kwani? Ekyo nakyo kikulu. Hmm? Ani Ndi mukazi wa akusanyukira? masanyu. Eh, kiteeke buteesi mu nkola. Muli mutya bannyabo ne bassebo? Akansubire nti muli bulungi. Giweka like, nkola yaffe ya nnono. Bwe batagiwa like Guno sikkiriza. omulundi wandibadde obuuzaako ku bannyabo bokka. Banyabo mbalamusizaako, banyabo. Nkakiddwa okubabuuzaako, sikikoze mu kwagala kwange, basebo ne banyabo. Mbategeeza nti bankase mbuuze ku banyabo. Akaliro mukawulira, akaliro tukawulira nga nange mwendi. Aja tiwebukeredde olwaleero. Kooti emaze okugoba mu kibya, etegeezezza ng'abasajja bwe bakkirizibwa okunoba. Luli mubadde mwakwata kikwate nga ne basenga bammwe bwe babeera bababuulirira, babateerako kali akagambo nti embeera bwekulemerera, muwala, nobayo. Oluusi naffe abasajja abaana onobemu weewogome. Yeetereeze. Nga babapika. Kati kyembuuza, bwanobanga mukima? Omusajja ate olina okutugatta. Kati kambuuze, mugenda nobera wammwe? Mundeke sooke nsekemu. Mugenda nobera wammwe, wa maama wo, wa taata wo? Wowe tujja obbakima bataata. .com.com. Kati nammwe abakazi ennaku zino mbadde mwasukka nga bwe munoba temukyadda wammwe, munobera mu mizigo gya mikwano gyammwe. Nabo bagenda ku mizigo. Kati naffe abasajja akaseera katuuse tunobe nga tunobera mu mizigo gya mikwano gyaffe. Ate ffe tuyinza nonobera mu mikwano gyaffe emikazi. Mwe bagambye. Asiwe kooti bwegambye ekyo, nze nyongedde. Owulidde bwankutula mbu mu mikwano gyabwe emikazi. Lwaki naffe tunobera mu mikwano misajja? Ate ffe tuba n'obukakafu kuwa gye mwanobera. Aja kino kigenda kulekawo abakyala abafumbo nga mmwe banansangwa maka era ababadde balowooza nti mmwe mwekka abakkirizibwa okunoba, constitution ebawe beetu ne sympathy ebatambulirako. It's high time now abasajja batandike okunoba okusinziira ku nsonga kooti zemenye. Bakyala. Yes. Muzuukuke, tweraliikirire. Gibatundujja. Tuli ku fulampeni, empulira nze njokya etwokya. Muzuukuke, tweraliikirire. Naye ani asaze omusango? Ani akyogedde? Mulamuzi. Mulamuzi kyoyo mulamuzi. Omaze kutuula n'okirowoozaako? Mulamuzi, wasuze weebase n'okifumiitiriza ng'okikola semateeka nga abalamuzi abo bataano bana babadde bakazi? Basajja kwebali n'abakazi. Naye kati abo abalamuzi bakirowoozezaako, batudde ne bakifumiitiriza, bazadde oba si bazadde? Abayina. Tolina kukeera ku makya kuddira mwana wa bulenzi, mutabani wa Falawo, omugambe mbwakeera anobe, anoba ndekera abaana. Kati kambuuze, kati omusajja bw'anoba nga yema ye taata ewaka, asigala atulabirira? Ate ku lwaki gwe bw'onooba osigala onjoleza? Kani nze bampasa, ndi mukazi. Akati nange yakuwasa ke kaseera nobye. Kani abaana mbabagulire? Balabirire, balabirire, babeeremuko. Bannaye balamuzi, temumanyi kye mukoze bamukwano. Mulina, tulina ensajja kuno ku mutala guno ezitayagala kulabirira baana, nga zibadde zirabirira lwampaka, ziri ku kaguwa. Kaakati zigenda okwekwasa zigambe, ndaba etteeka lyazze, katunobe. Bagenda kunobe wataliyo. Kati tukyakkiriza okubuuza ovaawa? Ojja kubuuza. Omusajja anobye. Bulijjo obadde obuuza. Asiyanga omukazi nga otandika takkirizibwa kuno abwanoba munonayo. Ngenda kali akayimba ka Justin Nantume. Tokamanyi? Kagamba katya? Okunona omusajja we gye yanobera. Saba nammwe era mukole nga nze. Bw'oba olemeddeyo, kima poliisi. Kakati tunazikimawa nga semateeka alumye? Anti kati ensonga eziradde zireetera abasajja oba abalamuzi kwe basinziira, Ajati. Bantu mu abasaze omusango, temumanyi basajja abo, temwandibagambyeko ku kintu kunoba. Abasajja balina kubeerawo kunoba nazzi kuno ku abaana ba buwala. Ffe tukkirizibwa okukola ki? Era abasajja mwenze mbabuulira, temukkirizibwa kunona. Nze nja kunona omusajja mu muzigo gy'anaanobera. Katonda wange, ogeza ne weno nja kunona. Bakazi mmwe tetukkiriza, kuba twekalakaasi oba tugende ku sikweya amabere tugateeke ebweru nga otaata w'abaana anoba ati. Tasobola Ku kugenda. ki? Kuki? Ku bizibu byewaka. Bizibu kyabirekera ani? Ani yabireeta? Anti obadde ompisa bubi ng'olowooza nze sisobola Yakeera bimala. ku makya naleeta nze ekizibu mutawange. Anti naleeta mulungi, wakyuka. Nakuleeta oli bulungi. Ŋŋumira. Ŋŋumye enkooyo, oyagala kuntuga. Kati onobye. Ngenze nfuneko emirembe, obulamu ki? Kati oba Tukuze abaana. Nammwe mumanyi okunoba ne mugamba, aka ŋŋende mbeerewo nga ndi mulamu, tukuze abaana. Kati naffe abasajja tugenda kunobanga. Kati n'abakuza mbawaaki nga teggwe kagula mmere ogenze? Iya, weefuula omusajja mu maka nga oze omusajja wendi. Kati ke kaseera Kati kyembuuza, ofuukire ddala. Tukkirizibwa okuwaaba nga omusajja anobye oba tusirika busirisi? Ah, kooti egamba ne bwe muba mubadde ebiseera ebisinga abakazi, kati kooti kwevudde okusala kino, kankikugireyo bulungi. Egambye nti abasajja, abakazi bwe babadde baawukana n'abasajja, oba nga basaba okwawukana n'abasajja, oba abasajja nga basaba okwawukana n'abakazi, mu mateeka kye tuyita divorce, babadde ssemateeka oba amateeka gawa ebbeetu mu abakazi, ne bwe tuba tuli mu kkooti ku nsonga za divorce, okugira nga mu twetegudde. Abakazi okugira nga mwesegudde Naye ye amaka omusajja alina ne kubeerawo. mugenda. Ffe abasajja bulijjo tusigalanga wa waka, Kati babawadde ne ebbeetu, nammwe tunyigirizibwa. muveewokko. Kati n'omusajja kooti ekirabye nti eddembe lye lirinyirirwa nnyo. Lwaki buli budde bafevalinga? Eri mmwe lirina okulinnyiririrwa. Kyatteeka. Kakati bagambye omusajja bw'aba alinayo omusango gwe, Naye oba ali oluusi waddembe okwetegulamu. Yes, naye akulekereko ku nju. Naye kaakati Ogende. kambabuulire kino, nkireete nga kya kisiru naye nga kyamagezi. Tolaba nti nno mubadde mugambwe abakazi baloga abasajja? Kati bagenda baloga mulengejjere mu bucupa, bagenda baloga mutambule nga muyiwa endusu, mukenene, kuba we bituuse byakwebeereramu. Musajja kuwungira ddala. Kunza kasala kkubo ng'agenda ku mulimu kokka komulekamu. Lwaki? Kati bwanoobera awo, siba omusajja, tokkiriza musajja kuva mu nyumba. Bw'akwata ensawo n'ateekamu saati ssatu, aba yakatuuka wali nga ebirowoozo bimugamba togenda, ng'adda mu nyumba. Tokkiriza musajja kugenda, tukola eki? Ayayayaya, kati awo ogenda kuba oyina mawube, tugenda kuzaala mwana ki? Bamaada. Singa tugezaako ne tukiwe. Siroga kuzaala mawube, mpunza gwe. Ate sikuwunza kufa, ate sikuwunza butakola, wabula kunsiruwala. Nkusiruwale. Bulungi nnyo. Nkulabe nga ontema omulawo nga profesa. Nga togulaba odda buzzi. Profesa omukazi yamutema omulawo. Nadda. Kati olaba profesa bambi yali takkirizibwa kunoba, naye ng'ate ye omukazi n'okunoba akkirizibwa. Mbagamba ebigambo bino, kati nno kye baleese tebakimanyi. Abaana ab'obuwala bagenda okuloga abasajja nti tetulina kyabakolera, gemaanyi we gali. Mpisa. Togenda mukuba. Mukanye Anti empisa. kati omanyi kyebagenda otukola? Omusajja agenda nakufukamiza newatasaana. Mpa kutuzi. Olw'ensonga agenda ate maama agende nga kati awo tutuuse. Nakya Kakati obutonde. bagenda tuwasiza abakazi 100. Era etteeka lyakkiriza omusajja yadde Serika, tali era etteeka musira. tolyogera. Ah, leka tuligambe Wawulira ensi. ndyogerako? Wagaana. Nze eryo etteeka siriwulirangako, tolimbuuliza. Gyeriri, waliyo etteeka Siriwulira. eriwa abasajja Anti kati ebbeetu siriwulira. okuwasa abakazi Ndaba abasukka omumwago mu gukola omu. bwe gutyo, ogambye ki? Gwogera. Sibiwulira, omwago siguwulira. Naye ajja tindisanyuka nga bagaseeko. Eryo etteeka wamma bannange, bantu bange, Era etteeka nze neesunga sirimanyi, nnyo. era siriwulira. Lyani siriwulira, toliŋŋamba etteeka ery'omusajja okuwasa bayagala, sirimanyi, siriwulirangako muno mu Uganda. Naye wali oliwuliddeko? Ewange terite. Ewuwo Siriwulira. terikola, naye walala gyeriri. Siriwulirangako. Kakati olwaleero, ennaku olwaleero obalaba. Kati mugenda kuwasa, oli bwakugambako era n'ogenda nowasa wano, obusobozi bwolina tebutumala, naffe abaana balemedde osoma. Bagambye katunobemu, omukazi waba ayagala kunzita. Owulira? Atandise okunnenyako. Aha. Kansooke Ng'ogenda eri mwete. gye bakujajjatta, kubanga wakagendayo gye bajja kukuvumako. Kibebi. Maama, maka tugasigazza. Kaakati kyetulina okukola ekyo ekitutaasa, tetugenda bakuba, tetujja bakimayo, tetulina maanyi, tetulina buyinza. Owulira? Kakati mwetegeka okusiriwala. Ogenda tusiruwaza. Katonda wange. Mugenda kutweke. Mugenda kubeera mu bucupa, musitame omwo. Tugenda basiba ku bitanda, ku nkolodirizo y'ekitanda. Tugenda bakola buli kimu ekyetaagisa okuba nga tubasigaza mubeerewo tukuze abaana. Obusungu n'empalana. Katonda, gamba ebigambo bino, muzuukuke tweraliikirire. Ate gwe abadde asumagira abasajja, babagudde, babagudde amatu. Bulijjo mwatuzira. Katonda, babagudde oluggi. Muli abakiruma. Bakyala, muzuukuke tweraliikirire, abasajja Owulira batulekawo. bwe kiruma? Sikina. Jesi bagambyeko obugambi Eh, tukkirizibwa gambye ndi okunoba. ku fulampeni, ale nkugambye ki? Yes, kati ekyo bulijjo omanyi mulimu abakazi ababadde banoba ne batugenda n'abaana baffe. Kati ffe abasajja bwe tuba tunoba tugenda bakola ekyajabu, teri kugenda na mwana nga tunoba, bo bagenderawo. Kyokka ffe twagala genda n'ansawo yaffe. Bino bimulanga ebyokusaaga, naye kino kye tutuuseeko. Nze bulijjo nsaba batuwa amateeka ng'agali e Bungereza, Amerika, nga ffe twogera. Eddembe eryo. Eryo. Kakati ate wulira boonoona boonoonyi, abasajja bayinaayina nga tulaba. Kati abasajja bagenda tuwedde. Nze sikyategeera. Haji naye ayinza okugendera omwo. Nkubyemu akafaananyi nga bukedde gyo wanyiiziza Haji, ku makya Haji n'akwata ensawo ye n'agikuba mu bbuutu mpola. N'atadda nangamba etteeka tewaliwulira. N'ogenda. Olyetereza ndidda. Kuteeka kwesiva noddamu n'ogikubako ku makya, nagamba naye nagamba naye gwe mukazi gwe onaakimanya ddi nti nanoba? Twetaaga tulumba abalamuzi abakoze amateeka ago, bambi baddemu bakwate ku ssemateeka ono bamukyuse. Olaba etteeka eryo ati lirina we liyambira, ligenda kuyamba nnyo abakazi abatabadde na mpisa mu maka, okubateekesaamu empisa nga saawa yonna bakimanyi nti omusajja ono naye alina eddembe. Nkubuulira ebigambo bino, okuddira omuntu gw'otaakuza omukwasisa empisa gw'osanze alina emyaka 20 plus, nakyo nno si kyangu. Embeera ekwatako, okimanyi ajja ti omukazi waliwo wotuuka. Kati mwagala tuvunname lwa mbeera? Waliwo embeera wekutuukako ne wetunuulira mu ndabirwamu mira n'okiraba nti tewali musajja mulala nsobola okuleka kino. Nakyo kyogere. Oba okulukuse oyise. Njiise embugubugu. Nga n'omulala akugamba. Ng'amatama gafuuse ga bbululu. Kati nga onyina kuvunnama nandevu nengivunnamya. Haji abeerewo ng'akimanyi nti kinjagala. Kakati mbabuulira ebigambo. Naye era ne Haji tajja kwerabira nti naawe okkirizibwa okunoba n'omulekawo. Kati bino biri kwani asoose okunoba? Anti kakati omukazi bw'anoba tekikola makulu. Naye kinyiga omusajja. Nsobola okunoba nekikunyiga, naye abaana basobola osigala nga balya, nga banywa, ng'era bambala, era basoma. Banyigirizibwa olwokuba maama takola ki? Taliiwo. Taliiwo. Byanjawulo. Olwaleero nze Hajati Kalodde, omusajja bw'anoba, abaana abange basiga bayinza okulya n'okunywa n'okusoma. Kitegedde? Waliyo omukyala ali eyo nakibuuka nga ye omusajja yaleeta ekyokulya, yaleeta ekyokunywa, yaleeta buli kimu, yasomesa abaana, naye ngaera akkirizibwa okuyombako ku bbaawe. Ayinza okuba byonna abikola, naye ng'alina kyakola ekitamusanyusa. Abaana emukkirizibwa obutasanyuka kya buntu. Omusajja ayinza okuba alina embeera gyakuyisaamu, wadde nga ebyo byonna abikola, nga ekunyigiriza. Tetwakulira mu nju emu. Nga naye bwokyogere kikugambye era n'omukazi waba alina kyatatuukiriza, temwakulira mu nju emu. Waliwo okubanga yali akituukiriza luliga, kati yakwefuulira takyakikola. Kati gwe lwaki weefuula n'oba nga okola kiri kyotali tokola? Anze omusajja mba ndaba buli kimu kikyali mu normal. Hajati, mwe abakazi ne mubitabula. Gwe olaba abakazi tebalina kulaba. Ah, no, mwe mulaba, mulabisa busungu. Okimanyi gwe omukazi, omusajja owebbali Naye okimanyi okugambako omusajja tamanyi mbw asobya ku nsi ya Katonda kuno, ku mutala guno omusajja tasobya. Kyalibadde na kituufu omusajja nga tasobya. Kubanga? Kubanga omusajja bingi byeyeetikka ku mutwe. Omukazi yeetisse bokisi, talina. Just bwe weeraliikirira okuyonsa, weeraliikirira byawaka awo around, ne bw'oba mukozi ng'okeera kukola, era tosobola kweraliikirira 100% nga musajja. Musajja juzi ejjo ne bw'aba ayina gye yayitiddeko. Bw'oteeka wali edduuka lyo n'okola n'omukazi neteeka nakola, gwe olina okweraliikira, ye aba tali mu kukola. Ery'omusajja libaamu ebizibu bingi okusinga ku bibyo. Ab'omusolo bamucunya bubi okusinga bwe Bw'okimanyi bacunya abakazi gwe. bali mu nnyumba omwo mu mizigo gyabwe oba mu maka gaabwe nga be basajja. Ati kati be kati be abo balabirira abaana n'osomesa, okyo bamanyi nga nabo bakazi basajja. Abo nabo weebali, era situganyi waliwo abasajja abaasuula obuvunaanyizibwa ati nanti kati waliwo Nze etteeka lino ebisajjasajja. singa lisoose ne lifuna ebisajja ebitalabira baana ebyabasuulira abakazi ne libisiba nga terizze na kugamba, mmwe abasajja mwe muwasa abakazi abo, lwaki oba odduka omulekerawo abaana? Abasajja balina ebizibu. Musajja Ate asobola abakazi. okukola edduuka awo Olaba kati nga bonna gwe boolabanga bakasitooma beewola bwewozi, nga abeewola mulimu alina essuubi nti banansasula olweggulo. Omukazi yetawola. Aa, abasajja biyinza okuba bikyalakyala bye bimwewolako. Byebikyala bimuleetera. Nga alina ssuubi bizinensi egwa nga ate alina okugizza. Naye bino tubijjemu omuzannyo. Kino eno Uganda weeraga. Eh? Eh, Mugenda kukiraba. Naye Kati kirungi. nze nkulaga waliyo abasajja abadde ewaka olwa nnaakola ntya. Eriyo abasajja ng'agamba omukazi oyo n'amala agenda nsanyuka. Mpewuka. Waliyo omusajja ng'agamba era ne bwe nnaanoba ne ŋŋenda wa nja kuba ndi awo nga kiikyo n'abaana. Ssaawa zino babagulidde oluggi pyu luli open. Tolina Kakati gy'ondoopa. Tewali gy'oloopa, tetugenda kusigazaawo musajja. Tewali. Ate liri ery'okuwasa nnyo nalyo lyatuuka. Kakati tuzzaako ki? Mpisa, mukanye empisa osobole okukuuma obufumbo bwo. Omanyi kyebagenda kyetuzzaako? Temuloga mpisa. Aa, tugenda Mpisa. kuloga. Nze mbabuulira. Mpisa. Bino tubiggyemu, abasajja bagenda tukozesa. Tugenda kulima ekiro. Nze mbabuulira. Ajja kugamba zuukuka olime ekiro, bw'ogaana ezo si mpisa. Tugenda onaaza ebigere by'abasajja. Yes, mukikole. Tuwangaale. Tugenda zuuka ekyo tufumba, yani yagamba mbu yalina omukazi ng'azuuka ekyo n'afumba ebijanjalo. Kulanga Gashumba yagamba yalina kyalimu ng'agamba omukazi zuukuka ekiro njagala kulya binyeebwa na butiko. N'agenda Ng'omukazi azuukuka ekiro ekyo. Tugenda zuuka ku 8 tufumbe ebinyeebwa n'obutiko. Nze mbabuulidde wano we tulaga. Naye nze Vicky, nze abaana b'obuwala amagezi ge mbawa, tunyweze ekintu. Mwekwate. Tuloge abasajja. Si kubatta bannaaye. Oli kati ennaku zino oli muntu wenna waayogera ku kigambo ddogo ntyamu. Si kubatta, si ddogo litta bantu. Bannaaye, kale tukwatemu mu basajja baffe tubenywerezeeko. Kati ajja ky'olaba. Tetulina kye tusigaza nti tugenda abaana baffe bagenda kubonaabona. Naye olaba omuntu akkiriza etteeka eryo, tatunuulidde baana. Kati abaana kababoneebone. Abaana basigaza rights zaabwe. Ate zitya Omanyi ng'ogenze? omusajja ne bw'aba musiru nnyo, yadde talabirira baana, munda mu ye abeeramu n'eguli omutima ogugamba nti omukazi oli mwinamu ki abaana. Olunaku omusajja lwakera ku makya n'akitegeera nti omukazi oli gwe nalekera abaana takyalina busobozi bulabirira baana baabwe. Anaabumanya atya nga yagenze? Kankugambe ekigambo kino, teri musajja akyawa mukazi n'atayagala nnyo kumanya biki bifa ku mukazi gwe yayawukana naye. Kabeere Bwemukola. ex. Ng'obitugambye. Ge mazima bakimanyi basajja bannange. Omusajja kabeere ex ayagala nnyo okumanya embeera mwakola ki. Mwali newankubadde abasajja tebaagala kulaba ba ex baabwe oba bakazi baabwe be bayawukana nabo nga bali bulungi. Abasinga baagala bwe twawukana osiraane. Kati awo we wali Emitima emibiri obuzibu. gyammwe. Nti kati omusajja ayagala kulaba ng'osiraanye. Naye ate Naye ffe olaba bwe akulekedde twawukana abaana. n'omusajja nga tulina abaana. Bw'obeera mugagga mba musanyufu kubanga abaana bange bagenda kubeera mu bulamu obulungi. Ffe twagala nnyo future z'abaana baffe okusinga ekirala kyonna. Mukulembeza nnyo baana. Anti omwana wange wabeera obulungi mba nja kuba bulungi. Kati omwana wange omuwadde buli kimu ekyetaagisa ayinza okundeka n'enfa. Era nnyigayo eno wabbayi n'agamba maama. Kati omukazi omulaba aja ati, omanyi ekitonde ekikazi kizibu. Ekisajja kye kyangu. Ekisajja kyangu. Kuba omusajja asobola okwesonyiwa ebimuyitirirako n'akulekera ennyumba n'abaana n'akulekera ne bizinesi oluusi gye mbadde mukolamu abameka. Anti olw'okuba Ababiri. akimanyi ndi mukazi yampasa Yes, alina naye obbimpa. wulira obubi bw'abakazi. Omukazi asobola okuba nga bamulekedde ebyo byonna byonna, omusajja n'agenda atandikire mukazi gwe bupya ng'atandika obulamu ku myaka gy'ana oba 5. Omukazi n'agamba nti omusajja yandekawo era omusajja oyo mubi. Naye Oba tewandekaawo. ng'akulekedde buli kimu. Eki? Kati ate gwe by'ogambye nti okolerera by'abaana, oyagala kusanyusa abaana, akulekese n'abaana bo mubeere mirembe. Ye atandika N'ebyobugagga obulamu. abindekedde. Nze Engeri gye najja nfumbirwa ebyobugagga. Ate kati ekyakitugatta ekikola amaka twakimalawo. Kiki? Kyekyo tewakyali ssanyu lya Emmungu bulangiti. ezaggweredde. Awaye, ekyetugenda kyalagawa. Essanyu lya bulangiti terikyaliwo. Likomyewo libeerewo. Omukazi nga yeesuukusudde omumanyi. Mutuuka n'okusula mu bisenge by'abaana. Naye Vicky nga ono nga mukulu nnyo. Eish. Ebyo nze naalibadde mbinyumya naye wange tebiriiyo sibikolangako. Nze, ntegedde ebizibu by'ensi ku myaka emito. Naye wano we tulaga. Kituweemu okuyiga. Bagenda natuuka batugambe. Omukazi okkirizibwa kugabana school fees n'omusajja. Ate ako baali kayambye. Omukazi? Kakulu. Singa aba alina obusobozi. Abaana gwaje kikankubuuze. Kiki ekikulowoozesa nti abaana b'ozadde bange si baffe? Lwaki mutwala ku DNA? Mba ndabiriddeko kye ndabiriddeko kati ekisigadde Lwaki nga njagala mutwala ku kakasa. DNA? Anti mba nzijukira byozompisaamu. Viki, Omusajja otwala tobuzaabuza. Lwaki mutwala ku DNA? Mba nzijukira byompisizaamu. Ng'omwana bebi n'omutwala mba nakulisiza mu biki? Byompisizaamu ng'ompeeka okulabirira Mutwala ku olubuto. DNA Yes. olw'okwagala mumanye nti omusaayi gwammwe. Ekyo kikulu nnyo. Kitegeeza omwana wuwo. Aha. Bwe tuzaala mukubira bazadde bammwe Tutuume ne musaba amannya. amannya. Sitwalangako waffe kutuuma mannya. Oyo mwana aba waani? Wuwo. Era essaawa zino nzayisha we mba ŋŋenda nkwata engoye zange ne ŋŋenda abaana ne mbaleka eyo bayita ewa Ewaffe. ewaabwe. Okitegedde? Yeah. Ewaffe tewabangako waabwe era bayitayo bukojja tuleme kusiruwala. Kakati mbuulira lwaki mba mpeerera omwana nga wuwo, gwe si wuwo, wuwo wa musajja. Waffe. Wuwo. Ate kati lwaki omwana bw'afuna ebirungi mwagala abisookeze wa maama? Kati ekyo kyo. Si ffe twagala abaana be bakikola. Kuba omanyi Lwa lwaki ego yammwe gye mulina ku Nedda, basajja. omanyi lwaki bakitukolera? Ffe tusinga okukola omulimu omunene. Mu paati ki gye muzannya ng'omusajja bw'asasula lubuto myezi 9 nga ne lwenkutte fiizi ne mukuwa ggwe omukazi bw'ogenda n'osasulira omwana omugamba nti nze nsasudde, gw'osasudde Ebyo si bya nze. nsi. Nkubuuza ekibuuzo. Nja Omwana kuddamu. atasomye takula? Akula naye taba kyekimu n'asomye. Abaana abatasomye tebakula? Gye bali n'abali Nze kati obulungi ndi wano bangi. nakula, nyinza okuba saagenda kukola yadde mu baby class. Saakula. Wayitawo. Ne? Wayitawo. Siriiwo sirya sinywa. Buli kintu eyasoma kye yeegomba okufuna nkirina. Naye wooli. Naye wendi. Kakati naye maama wange omanyi omulimu gwe yakola? Okunteeka mu lubuto emyezi 9 atamanyi ky'alina. Nanzaala nanteeka wali nannyonsa nandera ne mufuuyisiza ne mukolera emikolo emirala n'ebirala n'ebirala mpaka kati. Omanyi omulimu ogwo? Kati taata wange awo aba yakola ki kale? Bw'aba teyampeera kati ekiralo ekinene ennyo kye yakola kiriwo. Kati lwaki bwe nnaanoba gwe olowooza abaana bange tebaakule kale yadde bange? Gwe lwaki bwe nnaanoba tojja kukkiriza nti bo bajja kkula? Anti tuli balina Nga nnyina okukula ne nga wenkulese kale. Balina okukula nga bakula taata maama. Eryo ly'essanyu ly'abaana, baagala nnyo maama ne taata. Ng'ate mmwe mwesinze okwesibira mu bwa single mother. Ha, si mmwe mbadde mba single mother. Anti mbadde mututama. Mukole Kati mwabakaza. katuwatame nga ffe tubaleka mu mizigo. Naye bakyala banna. Katuwatame. Nanti nze kye mbagamba kimu. Bazuukuke tukole ki? Tweraliikirire. Era mweraliikirire. Tuli kaliro katwokya. Nze si, nze ajja kyayisha kalado siriimu. Ajja ati olaba, mulimu abasajja Na, abasula mu mbagamba mmotoka. banna bawala bakazi bannange nze siriimu. Mubagenda Naye mmwe okweraliikirira. muzuukuke mweraliikirire. Abasajja. Ky'otannalya tokyeyibaala. Nze mbabuulira. Naye ekintu kimu, Ekyamazima tuddemu lwakuba kati bano njogera n'abasajja. Tunyweze abasajja. Ate naffe tetugenda kukkiriza tutambuliza ku cupa. Tokkiriza musajja kunoba. Abasajja mwegange, Tokkiriza mwegange musajja eri musaayi kukola gwa ki? Yesu. Nze mbawulira, wamma gwaki akategedde gwe wekka gwe abankubira oŋŋamba ajja titukole tutya. Eyo ansa nje njirina. Gwe akategedde kokka wekka gwe abankubira ombuuza ajja titukoze tutya. Yessaawa abasajja bagenda kunoba ne watali nsonga. Abasajja bagenda bakozesa ne mutalina kukola. Tetukyalina bwogerero kati, mugenda mumuloopawo. Olumulopa ng'atandika ogamba oyo mukazi ankuba ekiro. Yes. Mujja genda mutula kuwaayiriza. Kati biri bye tubadde tuwaayiriza. Nammwe mbadde muwaayiriza. Tewali mukazi atawaayiriza. Yes, tit for tat, nammwe mukikwatemu. Kati bagenda tuwaayiriza. Mupiira gwammwe. Omusajja agenda na kwekuba embooko aleete enkovu. Agamba obadde omukuba. Obadde omuggalira wabweru. Naye ate Omulyako akukakola. emmere. Okitegedde bulungi? Ng'ekyeyeewala okimanyi? Kubuuka mu ssepiki adduke ave ku kibambulira. Kaakati tulagawa. Kaakati nyweza omusajja anobe akomewo wali. Ate ati okimanyi waliwo abasajja abasula mu mamotoka, abasula mu mabaala naye nga balina awaka amatiribona. Sulawo mu mamotoka okere ewaka. Kati oba obufumbo bw'onjagaliza? Oyagala onoboddewa. Komawo olabirire Kampangise abaana. lumu akazigo oba ŋŋende mu kayumba kaffe akalala. Mbeereko eyo. Mpozi batuteerewo etteeka erigamba, musajja w'aba anobye, alina okukeeza ku makya emmere, abaana ne balya, n'asasula fiizi mu budde. Olwo mba nnanoba. N'anobesa boda ye n'agenda n'agitwala mu kazigo ke. N'akera n'aleeta ebintu ewaka, n'addamu n'anoba. Awo mba saanoba. Kaakati Kati awo awo mba nga atya, ate kati okimanyi awo muba mujja natumanyira, ne lwe nandyagadde nzije. Mbeeko kye Kaakati neerirako mu tugenda maka bateeka gange. mu bucupa Tujja mu- kukkiriza. Mugenda mu bucupa kulengejja. Abasajja Mugenda tufudde. kulya bye mutalyangako. Abakazi bagenda bibakola bonna okuggyako nze nze nja balogesa edduwa eyo nja gibasomera eri enkambwe. Mujja kutuula mukkakkane, mulimba, eba balimba, mujja kubeera, tulina obeera Naffe nabo. Tujja kunoonyayo eyakamulali eyamula. Tewali. Ate kati abasajja sigenda mubakolako, mulina okusigala ewaka, tulina kukuza bantu. Oli okweyagaliza okuba ne leero. Omusajja tonkubira. Onkubira amazima. Edduwazo kati ozaawuddemu. Omusajja tokuba nga oŋŋamba muno omukazi bunjala kwawukana naye, nedda. Mukazi gwe olwokuba omusajja agenda ajja ti omusajja nga tanatandika genda nkole ntya, musajja nga tanagenda nkole ntya, musajja nga tanaba kunziruka nkole ntya, ajja ti nga nkole ntya. Eyo answer nze njirina. Kaakati abasajja mukimanyi naffe Ekyo bakitegedde. tugenda okusula mu mabaala, tugenda okusula mu buloogi, tubeere eyo. Bajja banona. Mu mbeera eyo. Tosobola kubanga wakoleddwako n'osula mu bbaala, ekiba kikuyita kiba kikuyita. Kiŋŋamba nzireka. Empale mu mulyango betu. Ate kale obuzibu we buli, abasajja abo tetwamanyira kusula bweru. Wuliriza, wabawo akagamba mu kutuwa no ku mpola mpola kirodde eka 3:00 ziweze. Nkubuulira, kati mugenda kulaba ate kati Baako ne alarm empoganira mu kutu. Kirodde eka saawa ziweze. Otandika esaawa okuwera 3 nga mukatebe tojamwe obugujja. Obaga njagala kusiibula abanywanyi. Kire ngende nno, mutabani wange bangambye yasuzaayo, asibye ayokya, ng'otandika okwekwasa. Bwe balaba bakulemereko, lindako nawe osituka nga agenda ofuuka swi. Nola negino emikwano ginimba Wa kanzire madamu wange. Yes, ate Kati kakati ate olaba ntuuke ewa madamu mu mpewo empitirivu, madamu aŋŋambe gwe siruwala. Naye gyova. Ddayo gyova. Kakati Ate nga kiri tekiŋŋanya kudda gyenva. Ah, ah. Olina kuyingirawo baba kuvumyemu bisatu bina, mami nsonyiwa, neweebaka. Ah, ah. Bwe kiba bwe kityo, abasajja Kati nno batwongereremu nze n'obuwaayiro kugamba obulala. wano, Vicky, eh? Ate kati empisa we zigenda okusinga mu basajja, kuba kati buli mukazi ategedde ekiddako kati alina kwesitukira. Muze kubuuli ogenda kulaba empisa. Kati tubadde tubaleka ne babeera mu mabaala, tumanyi kijja kudda nekisulayo enkya, kijja kudda. Akati saawa zino ekizzeeko Ate kanfuuka ebyali ebijjirira biri mabaala. Ah, kati kakafuuka kaki? Hey! Anti bwakisanga ng'akironda nga bafuna loogi nga yeebaka. Ayinza Anti n'ogisasula. Mwebakayo emirundi ena nekigamba nze ebbaala eyo nagikoowa, ki tetufuuka bafumbo? Ah. Ayinza nokipanga ebbala ku loogi Yes. nga oli yewa. Ate abasajja temwagadde mirembe egyo egy'obwezi, mbuja emirembe. Kasita tukola bye twagala. Wuliriza, Omusajja mwe mukole kasita mubeera byayagala. mu bwenzi mu loogi, Eh. mbu muba mu mirembe, musanyusa mitima. Kakati Anti abasajja mu loogi basajja omukazi bammwe akuwa full bagenda package. okusanyusa emitima. Hey. Kati kankubule nno, abasajja tubadde tubawadde eddembe, ke kaseera abakazi basituke nabo bakanule amaaso, kubanga ekizze bakiraba kati ku ebyo ebyogeddwa. Bw'otuula wansi ne weegayaalira, ani musiru? Naye ndabawo enamba y'abakazi okudiba. Ani agenda oddiba? Ndaba omudibo. Anti bali ababadde basomye omubala be bagenda oddiba kubanga Anti kati nammwe ababadde nga abalina olwomudiba. Anti Tuvaawo wuliriza, tuno batudduka ate maka. Ate muluddawa nga tubalina? Kati kankula abagenda oddiba Eh. bebali abadde babalinze eri. Kati tugenda kunyweza nga neri tebakyagendayo. Wabula mugenda kunyweza. Naye ba Kyenayagadde mu tteeka lino nti ku by'obugagga byammwe embi nga bwe mwatoba, temubiteeka mu nsonga za kunoba kwammwe. Bagambe nti bya mukazi. Kwayo obadde eyimba Aba bulungi onobye? Ogitabudde. Abaana bye bagambe nti bya mukazi. Nedda, bye twakola nze naawe. Eh, n'onoba. Ah, ah, sinanoba. Ah, ah, bw'onoba ate Bwe nnoba byange. Ah, ah. Wakanoba osanga nenyumba ngitunze. Asajja amayumba mugaseko caveat. Genda wenobye enyumba osangawo kisaaka. N'omusajja mugezi lwanaanoba anoba n'empapula z'ewaka. Naye kino kyebakoze N'agenda n'azisengayo mu looni. Bandisoose kuyisa kirango nti ebyapa nabiki Bitwalibwe mu kyapa kya gavumenti. Abasajja musooke mubikweke, tugenda kulangirira. Naye kino kyebakoze, nze nzira okuteeka byapa kuteeka caveat ku byapa bitali byange. Musajja alibeera ali awo. Nteekeyo caveat, agenda tuuka otuula nga caveat zalumye dda. Ng'alina kuyita mami. Mami, mami. Yazisibako. Eh, kuba kati wano nakyagadde enju yaffe gye twakola, bizinesi zaffe n'obutakataka, ebintu byaffe bye twakola, bwe ntuuka okunoba nga kooti eyagala kutwawukanya, ebyo tuyina kubigabana ng'abaabikola babiri. Wabula bino byenkoze nga nnobye, tolingiriza, byali byange entuuyo Ati y'omu. Bakazi bannange, mbawula ebisajja kyebigenda okukola. Ah, Wekinaafuna tuli miliyoni basajja, 2 si nga bisajja. Kyazifunye nga kinoba, nga kyenyiiza, nga kinoba, nga kigenda kisooka kizimba wali egundi za apartment biki. Bw'amala ozizimba ne ziggwa, Ngadde ewa mami. Ng'anobolokoka, nga ajja kwegayirira nga mutambuza obulamu wali aba tokyalinayo access, yabizimba anobye. Era tugenda mu mateeka nti wali nali nnobye nenzimbayo obuntu bwange. Tugenda balekamu kasala kkubo. Nze nja bakolera ekisoboka okulaba nga tusigaza abasajja, naye mu nsonga eno Tumalirizeewo awo. Ensonga eno Tulabe Pretty Nicole. Ensonga eno etuleetedde ki nti ebintu bitabuse mu ggwanga oba mu nsi. Wano tewali yali amanyi nti kino kisobola okukeera ku makya nga nakyo weekiri. Ng'omusajja alina ebbeetu Era ly'okunoba. tubadde nga tubeerawo ng'okimanyi omusajja nga n'omusajja anobye tumuyita kisirusiru. Omusajja okukwata engoye n'anoba nga kiswaza, ng'era abeerawo abantu banandaba batya nga nkoze eki? Nga neewaliriza n'anoba, agenda mu ngoye z'ayambadde. Webale nyo, ng'aswala okumula nti yakoze nti eki. Yanobye. Kati kii kino kifuuse kyere, ayinza n'okutwala entebe n'omufaliso. Nti Eh, awo tutuuse atwalamu bye yagula, sideboard yange, entebe zange, gwe kino kyekikyo, nga bye mukola abakazi. Kakati kitegeeze nti ensi edduka, etutwala ku speed yaki? Omusajja ajja kuyita LC agigambe, nze nnoba, Nnoba. bampeemu ebyange. Bampeemu ebyange, ate obimuwe kuba etteeka likola Etteeka bwe ki? ligamba. Limukkiriza. LC Naye nga ekkotingire. bakyala bannanga bali oba abasajja bannanga bali nga tetunatunulira amateeka, tusooke tutunuulire ensi yaffe. Bwe kiba nga bakitaffe ne bannyaffe basobola otubeererawo ne batukuza nga ebyo tebiriiwo, amaka ne gatambula ne batugyamu abaana ab'empisa, ffe ne tujja ku mateeka gano agazza obuzzi ge naayita ag'ekizungu, ne tuba nga Ga Kiganda. Tujja kusobola okugagobera. Tukolewe tutyo, tusaasire abaana be tukuziza. Bw'oba nga taata ojja kunoba, n'omwana gwenzadde omulenzi naye bw'anaawasa ajja kunoba. Ensi tukitaddewo, abaana ani agenda obbakuza? Tukuze tubalaga biki? Saasira eno etteeka abaana baffe bagenda oddira abo abalenzi betulina. Tulina abaana kati abali mu 6, mu mmeka, enkyasuubira okukula naye afuuke taata, naye ng'akimanyi nti omukazi Akkirizibwa onnoba. gwenfunye wammanyirira nkola ki? Noba. Noba. Kitegeeza amaka galayika gaweddemu enki? Ensa. Ensa tugawewudde. Sibitegeera, wabula byo sibitegedde era sibitegeera nga nze omukyalo Banaatera omufumbo. otukolera etteeka lya contract nti tufumbirigane mu Era contract. bwe kiri. Kaakati nze ne ŋŋamba nti mbadde nsaba tukuume ennono yaffe ey'edda, bino bireme tuyigula mutama. Bakazi, tulekere awo. Bwe tuba tubadde tulina ebikolwa ebitulugunya abaami baffe, tulekere awo, tubakwatire ekisa, Awo tubawe nno. ekitiibwa kyaffe ng'abaami, Singa bwe tubaagale, twatandise. tusigaze abasajja baffe. Then n'abaami nammwe Sooka ogumize embakazi, mbakyala. Abakazi tubeere n'empisa, era ekyo nkiggumiza bulijjo. Omukyala yenna yenna, To- gondera bbaawo. Tonneebambamu mbu oyagala kunkuba. Fuuka omukazi Oluyi eri lwange bbaawo. olumanyi. Buli wonoobeera omukyala eri bbaawo, ajja kukubeerera omusajja. Bino byonna tajja bitunuulira, lw'ensonga tubeera n'abasajja nga ne bamugamba nti oyo omukazi yali bwati ne bwati, era asigala akwagala era ng'akuwasa. Ye atunuulira biki by'omukolera, biri bye bamugamba takola ki? Tawulira. Tatera biwuliriza. Fe abakazi fe tusera okuwuliriza eŋŋambo baŋŋamba wali oyagala n'omuwala wa wali ku bbaala. Ffe Simanyi tubiwuliriza. mukyayogera. Naye omusajja ne bamugamba nti wali oyagala omusajja wo wali ku bbaala, ye ng'oli mumukolera byayagala ebikuyisa omukyala, biri byonna takola ki? Tatunuulira. Kyenmanyi ku basajja. So tunyweze amaka gaffe. Ndowooza ebigenda mu maaso tubiraba, tetwandyetaaze. Abakyala mukimanyi, omusajja bw'ava ewaka n'akulekera abaana, ne bw'oba olina obusobozi obwenkana butya, ng'olina buli kimu, naye nga taata w'abaana amaze okukuviira, ekyamazima wabaawo eddibu ddene nnyo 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 nnyo. Tojja kukuza baana abo nga bwebadde oyagala bakuza. Ebiseera ebisinga abaana batulemerera ewaka. Nze nyina abaana abakulu, bakulemera n'ogamba njagamba taata wammwe najjera n'omugamba gundi oyo naakoze bwati. Taata bw'ayogerako ku ddoboozi, omwana naakola ki? N'atyamu. Naye kakati bwe tunabakuza nti tulina taata, bagenda kutyana. Gwe maama tomala odduka kunoonya 100, odduka misinde kuyiriba eno onene, ogenda fuuka kalere, ofuuke maama omayuuka, oyogere nnyo, ensonga zikusukkeko. So tukwate bulungi abasajja. Byonna bye tubadde tusuubira okukola abasajja tubikendeeze. Tuleme okunoba. Then n'abasajja Nammwe temuleme kweyambisa tteeka lizze olwokuba bagambye bagambye, asooka otunulemu. Kati gwe taata, gwe musingi waka, kati onoba bano obalekeraani? Ebiseera ebisinga mutuule wansi. Mbagamba nnyo, ensonga z'obufumbo, Viki, kasita zisukka abantu basatu, abasatu basattulula. Bwe muba nga mwetandika babiri okukola obufumbo, mwekwata abantu babiri, mutuule wansi. Nga mutudde ababiri, temujja kulemererwa kuwangula bufumbo bwamwe, kasita tezibaamu bwenzi bw'ekikyala. Mwenye obwenzi bw'ekikyala bo tebabuwoza. Kazi bwayenda tebawoza. Tebasonyiwa. Bwe bakukwata mu bwenzi, oyo akusonyiye abamalayika mu ggulu, keera nga ku makya omusiimuula ebigere. Eh. Sajja tebasonyiwa bwenzi. Ekyo kituufu. Tebasonyiwa buki? Bwenzi. Naye bwakusonyiwa, eyo malayika yava wa Katonda. Si bonna nti bakikola. Kakati ebirala byonna ng'ogyeko ekyo n'essaza kyenjogedde, n'essaza limukake nga buli lunaku bw'oba wayendako n'akusonyiwa. Sinika. Keera nga buli kumakya omukake essaza. Nga lwaki? Eh, Naye omwerabize kiri. Ebintu byonna kukkaanya. Bwe muli omuwa ababiri, abasajja naabo ebintu bye baagala bitono. Siganye abakazi twekwasa bwenzi bw'abasajja, bo benzi, era tekijja kuvaawo. Tetuli. Naye kyoyo kyekitutuma. Gwe goberera ekkubo lyo lye watandikirako. Bw'oba wali straight, leka kuweta makoona olw'okuba olina ky'olabye. Sigala ng'ogoberera ekkubo lyo lyolina okutambuza ku musajja oyo. Ye akulyake, akulyemu olukwe, ne bw'anaaba alukulyamu, bw'anaatuula wansi agambe, "Naye mubutuufu bino byenkola ku mukazi wange ono ali straight ati ndi mukyamu." Bategeera bye baagala, mubimanyi kubafaako, kubajjanjawaza, kubafuula bakulembeze, kubeera buli kadde nga, eh? Nze byenkola ku Haji n'ebirala byomanya. Ekirala, ako kalowoozo. Wadde ebyo byonna obikola, tusabire amaka gaffe. Naye n'ekirala, tegaana kunywezaamu ku musajjawo, okumunywezaamu mpola mpola awo w'omwagala. Tekiriimu sitaani. Muteeke mu dduwa. Kitegedde? Muteekeko edduwa emubeeza ewaka, emumanya nti newaaba atudde mu bantu 100, asobola otuula n'asigazaamu amagezi agagamba nti, "Kati nzira waka." Yakubeera na musajja n'atamira n'akeeseza mu bbaala, nga kiki ennyo? Wafumbirwa musajja atamiira? Omuyisa bubi eka. Nywamu, tuuka saawa 4 oba 5, lwoluddeyo 6, manya nti nina okudda eka, mukazi wange akola ki? Aninze. Aninze. Naye leka kuleka musajja bagende ng'ekisasalala, ng'oli awo tudde weegayaliridde. Bakazi, musituke, muleme kwekola ki, kwegayalira. Si mu bubi, sibagaye nti mugende muliise abasajja paadi. Musajja tebyo sibigaba. Sibagaye mumusimaye mugende muliise abasajja simaya bubbi obuggalanda. Nedda, babikola. N'atukuliisa bubi. Mbu kabbi akagalanda bakaanika. Ebyo sinabibagamba. Hey, bakakaza ne bakasamba enyeebwa. Ndeka, bakakola. Oba mbuugi. Sibagambye babikola. Nadamu okulya ebinyeebwa nze. Sibagambye nti mugende mbuweekolokote, mbuweekolokote weemwe wansi ne waggulu, mbw'oteekere omusajja mu mmere. Nedda, sibagambye mumutawaze mu butaasa, mutawaze mu butunda. Omusajja omuwanaabe. Eh, aa. Mu bujuyisi, mbw'otawaze nomussa mu juyisi. Hey. Kaka, kati oyogera ki nga muba gwebbakuli? Waliwo ekisinga ekyo? Sigenze kunoba, nkwata bulungi. Anti Mukazi wuliriza. gwe nnoba nenkimanya. Ebyo byonna sinakola ki. Ah, Nze bakuli zirwaza. sinabangako bintu ebyo. Mugenda oddire ebbakuli ogitawaaze mu butunda bw'omusajja, mbw'otandika omuwanga okukuta. Bannange, ebyo byonna byakiralu. Era omuntu wakuwanga ebyo, dduka Naye misinde. mbuuza, bw'onkola ebyo, nkuwaako n'onywako, ng'osobola okunywako Ate oba weekoza? Wabaawo okuwaako, buba bubwo. Kaakati basajja bannange, omukazi buli lwakuleetera ebinyeebwa, buugi, butunda, mugambe lyako. Ajja kulyako kubanga Bw'aba kaba kake. Kyonna kyandoga, naye akyeroge. Anti mweroga babiri. Yes, awo no problem. Lya ku mpitambyo naawe ogiwulire. Yes. Naye nga abasajja babibaliisa, naye nze sinabibagambako, wabula nnoonyaako tukole ekiddako. Ai, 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 Naye nga ai, ssebo, ai, bye ai, mukola, ai, mulekerawo ai, okuliisa abaana ba bannammwe ebikyafu. Byokola n'omwana we bajja kukola ki? Nalaba oli eyajja Ate mu ne kanika ke babalimba. n'akakunya mu mazzi bwe ati, amazzi n'agayiwa mu sepiki y'enva. Oh, Mubaliise omusaayi ogwo obibadde. oh. Omuntu n'ogenda mu toilet n'ojjayo pupu n'otandika omuwa omwana wa Kati muntu, mbuuza, nga naawe ozadde. Kali akaggalanda akatega atya ku lusaniya kakale akaanika wa mu nju? Wabweru ku bbaati. Kati mbuuza, bw'asitama awulira muli nti kati kano kendeeta kaggalanda Gasembayo. Kankajje ku kituli. Kagende gye kalina. Abanasinisa. Kagende gye kalina genda kikole omulimu. Kati era bw'amala n'atakenyinyala n'ayiya engeri y'okukayoolawo. Akatembeete. Omusajja Akatwala awooma. akaanike. Omusajja awooma bamuteekamu obudde bungi. Bannange, omusajja yagenda wala. Oli awo bwonna obudde ng'okolera musajja osigale omusigaza naye basajja mwe. Wansi n'ozika. Nga bw'ogamba nti kati ebijanjaalo byange bino mbikuliza season. N'obikuliza biki n'owalakata ekituuti n'oyokya omuliro n'ossamu. Evvumbe eryo mulikola mutya? Byonna aligumiikiriza kubanga aba asigaza muntu we. So, nze Abasajja ng'onoonyaako tunobe. Nze ajja Aisha Kado sigenda kugamba kukola ku ebyo bye njogedde, naye ng'ate tujja kukola ekintu ekituufu ekyetaagisa okukola, tusigaze omuki omusajja, naawe naawe omusajja osigaze omukazi. Ebyo byonna bye njogedde kitegeeza nze mbivumirira era sibyagala. Saagala muntu aŋŋamba mbu anti nze Hajati baŋŋambako eyo gye nagenda omusajja muwe kabbi akagala. Saagala wulira kigambo ekyo baana mmwe. Akaggalanda. Kyotasobola kwesaba Mwakawa kwesaba. N'erinnya ke kasemba ke kaggalenda. Akazimba mutuliisiza ebintu. Amandi Nali amwaze mu ggalanda. Nga bwe nava ku greens za buno bu restaurant bw'emmere y'enkumi esatu, siryamu bu greens nze. Baŋŋamba mbu bu greens obwo abamu batuliisa obuggalanda obwo. Neŋŋamba nze kaakati siddamu kusaba bintu bya green. Kati mukazi wo bw'abufumba tobulya? Kati awe kuba kubirya. Naye Walya dda. bannange magundi nenkimanya. Nga togenda kimanya ddi. Kale mba mpita ayita nensanga Nina omwami akaggalanda ku bbaati nga kakaze. Kabanga ngolo. Kati leero no ako ke kasinza omusanyula. Wamma baana bange tukole ekyo muve ku ono yalaluse. Naye nga tukwate bulungi amaka Alaba gaffe. awa mwekoze Sirikako. ebintu. Wamma tukwate bulungi amaka gaffe, tugabuddeebudde, tugateeke mu ddiini, tugateeke mu Katonda, twagale abaami baffe, abaami mwagale abakyala bammwe mu mbeera yonna. Ebiba bisowaganye mubimale, mutuulenga wamu mukole ki? Mufube okulaba nga mumalawo obutabanguko obwo mu maka. Kituufu bagusaze omusango ogwo, naye bandiba nga bagusaze mu butuufu kuba abasajja nabo batulugunyizibwa bangi. Gye bali bayisibwa mu mbeera eyo, omusajja n'omusanga akaaba amaziga, omusajja amutulugunya okubula okukola ki? Omukazi amutulugunya. Omummala. Waliyo abateeyisa bubi, kiryoke. Naye waliwo abasajja abatulugunyiza ng'omukazi akutulugunya abula okutta, akufuukidde ettalo. Kitegeeza nabo ndowooza beekubidde omulanga kwe kulaba nga basengejja ne babatunulamu ne balaba nga beetaaga ekikola ki. Kakati mu tteeka lino liyinza okuba nga baaliwadde bano abatulugunyizibwa abayisibwa obubi. Naye liyinza n'okutwaliramu ebiki kubanga kibuyaga bw'ajja atwala n'ebyataakola ki? Byataleeta. N'ebyataleeta. Liyinza okutwaliramu ate abafa abadde abalungi nawe ne beesanga ng'oli yakoowa dda mu mutima abadde tasobola kyogera naye n'agamba, kanve wano. Kanobe. Tewali gye bagenda kundoopa lyakoze ki? Lyayise. Lyayise. Nedda bambi, si ke kaseera mugende. Abakazi mukimanyi tuli bannafu. Kati omu n'agenda tunaamalako tuti. So tuyige okusaasiriŋŋana mu maka. Mu maka gonna Viki aganaanywera kasita mwesaasira. Kasita oyiga okusaasira mukyalawo naye n'akusaasira, obulamu butambula. Ekyo kyokka. Kiba kiwedde. Kasita osaasira bbaawo tosobola mumukola kibi. Tosobola kusaasira bbaawo n'omuggalira bweru. N'omusaasira n'omusamba n'omukuba, ng'omusaasira omwagala. Oba omulumirirwa. Naawe omuswalira. Omuswalira. Ate omusaasira. Tosobola kukuba bbaawo lubale, omusaasira. Wanaabeera nawe tata abaana bagenda nkolerere. Naye ebiseera ebisinga oba kubeera n'abantu ekisinga obukulu abakazi ennaku zino batunulidde nnyo ssente. Afumbira omusajja nga tamwagala olw'okuba alina by'amuwa, n'atandika omutulugunyiza mu bibye. Kati no program mpulira nga abaakagitandika obedda wenkwagala. Naye biri bye wasoose Naye nga wagawaga ekyamazima abakazi. Egyo emisango nange ngifuna. Owange sirina buyinza buteekawo kkooti, naye nga tugifuna. Nti abasajja tutugunyizibwa. Abakazi batulugunyiza ddala abasajja. Disrespect, mutumma ekitiibwa. Nnyo nnyo nnyo, ng'ogyeko ekitiibwa, okumutulugunya okwa ddala, ng'omusajja tebamuwa mmere waka. Naye ng'alekawo ez'akameeza. Abasajja beeyoleza, babagaana obboolezaako. Omusajja bamukola buli kimu, bamwawula, akafaliso ke kali wansi. Tebamunaazaako. Ah, siri wala. Nze ajja ti omukazi atanaaza mbeera naye nga tonaazaako Kukiwa? Omubiri, nzidde eno nkooye, ndi mu lutalo lwa ssente. Bamuwadde akafaliso nno wali wansi Siya. n'obusuuka, Nga wanzija ku ate kitanda. Tebabumwoleza. Era yabwekunyiza. Nti bwasula wali bamugoba, okitegedde? Ojja owunya wano walagiwo, webake wali, naye walagimwe wamusanga, yakusanga ku bbaala ne mugunywa, ne mugunywa, ne mugunywa, ne mugunywa, n'akwagala. Just nti gwe wawummulamu Ne bwe muwummule. mwagunywa n'ozaala n'ofuna ekitiibwa ky'abamama n'odda eka n'otuula. Kati ennugu y'okuba nga tokyazunga mu bunywa, aye notandika okumugamba agunywa, bw'oba wafumbira omutamivu wo ng'omulaba atamiira, si ye solution y'omugobako kitanda kye, omuwa akafaliso wansi. Wumbawumba omutamiivu wo. Wumbawumba omutamiivu wo. Ate era osobola okwogera naye mpaka lwava ku ekyo kyabadde anywa, bwe kiba kikuyisa bubi. Taata w'abaana, ekyo kika kyobadde onywa kibi, kimpunyira. Yiyayo ekipya. Liyayo ekipya. Oba kola bwoti nga bimpisa bubi. Tewali muntu ng'omugambye mu bulungi ng'ate akwagala. Enjagayo todda, bw'oba wakamala ogifuuwa tonsemberera, sooka oleke eggweko kawo. Oba njangu osenyeyo naabeko egende. Okitegedde? Olina ebintu byosobola okukwatamu omwagalwawo n'atereera. Kiringa okunsanga ngubye amannyo nga naye gwe bye binnya ebyakugubako, oba omunaabudde mugambe, naye amannyo go tegakyategeerekeka nnaku zino, oba tugende Sikutegeera, baby. Oba tugende mu badentist bagakuute, ng'obaako eŋŋamba gy'okikola ki. Kandabe. Gyokimuteekawo. Osobola nomuga kandabe ye nga gagubye, okitegedde? Banga amukuba kiisi, mulimbe erimbe, weetegereza amannyo ge. Kitegedde? Hey. Naye era kamuga mwalegera ebyo ebinnya ebyakuguze. Kisajja gwe owunya. Abakazi Bwanyuka tomujjukiza kunaaba. Abasajja buluusi beerabira ebintu onaaba. byonna. Asobola otuuya n'olunaku lulamba neyeerabira onaaba. Nga yerabira kyo. Neyeebaka. Ate era omusajja omuganda amazzi nagataddeyo amazzi oba ne waba kale si bino byakuteekayo mazzi. Alina ekinaabiro ky'omu kisenge, mugamba, "Eh, tonna naaba, obudde buyise." Kiro nalongoosezza dda ekinaabiro. Genda onaabe, genda onabe twebake. Notamwa nalongoosezza. Genda onabe twebake. Musuulemu kasunda baasi. Okitegedde? Eish, mutege Genda ennyeebwa. oba si kyekyo, ngamba ja tugende tunaabe. Ha! Okitegedde? Kati gwe bw'otuukayo bawa amaze, omugamba kyokka nze namaze. Naaba. Nga naaba ebwotuukayo bwe gayiika nga nze namaze. Nga naye atandika okuba akubako ebbali, akuba lushawa. Tasobola, aba aswala. Eh. Kitegedde? Era omuntu waku viki wobeeranga n'omuntu nakugamba amazzi genda onaabe, manya twebake. akugamba kugenda Ah, onaabe. Omanya akuwulira buko bubi, genda onaabe, alina kyategeeza. Nze omusajja n'amala nga agenda onaabe twebake, nziruka emisinde mba ndaba yaluddewo nadde. Aba olaba omuwunyirira. Mba ngamba kyeka nawunyewunye dda. Ng'asirise yeegumiza. So waliwo ebintu muno byasobola okugambira mu lugero, naye ng'abitegeeza. Ate munno gw'oyagala mugambe direct. Okitegedde? Yes, mugambe nti naye wanaabyeko olwaleero nti sinnaba. Olaba amannyo Mugambe oba nti walinaabye. boyfriend wo amannyo gagubye, gakuyisa bubi, gali bulala, ng'olinayo akadagala komanyi akali fresh akasobola okuwonya ekyo. Abasajja tebaagala kumira ddagala lye bateegulidde. Anti Nadikozesa. wuliriza. Oh. Olireeta teri musajja Omanyi atayagala kubeera mu love nga bamuwa ekintu kiba eddagala lirwa lisiringa, erireeta omugambe, "Nno Baby, mpulira obulamu." Ah, ah. Eh. N'eddagala liraba. Badde manyi eh. Lirina gye liva, oba mulimba liva yuko oba biki. Balireese nange ndikozesa, bannange eddungi. Okitegedde? Genda oligezeseeko, ojja kuba ombuulira. Nze nina Ekyo kyokka kimu, bw'oba olina amagezi viki, osobola otegaana ogamba, kitegeeza mbadde nyina ekintu ekitali kiki." Kituufu. Tambulirawo okozese kye bakuwadde. Nina mukwano gwange yaŋŋamba yatabaala ne bamusiiga enziku gye yatabaalira. Kaakati lwako ali mu bulumi, tayagala gamba wewaka nti bamusiize enziku. Kaakati ate owewaka nga ze ennaku zawulira, naye zayagala okubeerako n'omuntu we. Sigenda kwogerera, naye ndi yatuyana, yatuyana, yatuyana n'agamba omukazi, "Nze gwoya ndi mulwadde." Nti ki ekibi? Kati nanzijukiza, nenzijukira nti omusajja asobola okuba ne infections, mukazi we n'agenda neyejjanjaba, naye omusajja kimuzibuwalira okugenda n'omukazi. Ne babakebera. Babamukebere agumira obulumi. Ze infections zannumako omulundi gumu, omugongo gwannuma, neŋŋamba naye omusajja asobola okugumiikiriza buno obulumi nga yeegumiza. Ah, ah, ebaguma. N'aguma n'obwo obulumi. Nvaako oti ne bwe mba nayenze nkugambirawo gye nagenze byansobye. Ah, kati kankubula Ndi mutiitiizi. Osobola olwala infection, abakyala bali eyo. Eh. Ekyo ensonga kwanjogereko, kuba entuukako nnyo. Mukazi nagamba neyejjanjaba infection omusajja n'alema. Omusajja namugamba gyatugenda genda gwomanyi gye wajja ebirwadde lwadde byo, genda oba ofukafuka oba abasajja sibirina, naye nga tagenze eyo. Tagenze. Kazi oti neyejanjaba eddoozi neggwayo, N'omuddako. n'akomawo era n'omuzzaamu. Nabo bagamba abasajja mwe temuwulira ne mubigaanira. Bituufu, gituufu. Bituufu nnyo. Yes. Kakati abalala kye bakola, agenda ne bamukebera neyeeraba nti abiina, ne bamuwa akaddagala. Ehe. Neyejjanjaba. Atandika okugamba, "Eh, bankebedde nga nze sirinaamu," naye nga olina gwabona oyo nno Naye mulungi. ng'amira eddagala Eh, lye. oyo nno mulungi. Akaaya n'amira. Ne bwe tugenda kati Kumba omulala jjanjaba asobola birwadde. n'otuuka ku ddwaliro n'akuwa dokita ataliyo akubuulire wuno, "Ah, ah, talina." Naye nga kyennyo. Anti oba Ate oswala. n'ekirala, abakazi, omusajja bw'ajja nga ebirwadde bimujimbye bya bukaba, tomulemeramu. Lwaki? Munno tomulemeramu. Anti nawe obimujimba. Anti bw'omulemeramu agenda Wulira, bikusaba. wulira. Eh. Nabwe bikujimba nga nange ate nyina ebinjimbye, kati awo tule tunakola tutya? Kale bw'omanya nti abimujimbye, mugambe ha muyiiye, mugambe obuzibu mushalinga nnyo obunaabiro bw'abasajja obwo. Ye mulimbire limbire awo. Ate nga nange nyina ebinjimbye eno. Kaakati ate obuzibu gwe ebikujimbye biba byakunoonyereza gye wabijje Ah, mba sinze ah. yabisomba. Si birwadde. Eh. Gweolina ebirwadde biriwali bikujimbye toyabimpa. Naawe. Nze sibimanyi, naye nze ate nyina ekitone ekimpuuba. Ate kati awo ewali obuzibu. Kati nze ate simanyi ebirwadde byo. Ate n'abasajja bwe balina okubeera nga bawuliriza. Eh, Nze nga naawe njagala omale ekizibu kyange kwolwo kindi bulala, ate ng'oŋŋamba nti Anti ate kati awo embuga sigenda kiika. Kati awo kkiriza kkiriza Ate bakuwerebe bakazi mwe muyingire eddwaliro babiri. kasoolaba omusajja nga atandise okusula mu kabokisa, mwegendereze. Musajja asulirawo. Kasoolaba omusajja atandise oteekako kabokisa agenda kwebaka, oyiza aba yafunye enziku, alina ebirwadde kati nga Kati ate kasitolaba omukazi nga kuba omugongo. Ah, Ah, ekyo nga defense ekubuze. Ate tutya ffe tetukuba abasajja mugongo. Yes. Ah, ah. Mukazi hey. Naye kasoolaba omusajja nga atandise oteekamu ekinu ng'agenda kwebaka Manya. Ennaku 3 kukyegendereza nnyo, ajja kyamala ennaku ennungi 3 ku 4, aba alina byayisaawo. Eh. Tomukoonako era mubeere wala. Ah, nze abasajja asooke amalirize ebintu bye. Kati nze abasajja kambawe eddagala obutawereba bakazi baabwe endwadde, naddala ezezo ez'ebyekikaba. Bw'omanyanga nti ofunye ebirwadde byo oba ki-infection, Jangu ne kanula. Tosooka kugenda kubeera na kanula. Lwalayo olunaku lumu ewaka, bakimanye nti oli mulwadde, weerwaze. Eh? Enziku bagirinda okwerwaza. Eddakiika ezo weefuule Eyinza okukusimba mu ddakiika mu 30. ddakiika ezo weefuule nti oli muyi. Kati ogimanyi enziku esobola okuluma mu ddakiika 30. Simanyi bweruma. N'omwana omuto Naye yasuze- baŋŋamba nti esimba. N'omwana omuto n'amanya nti ekuluma. Kati nze oli gayi yaŋŋamba, oyo yannyumiza lwakuba ntaagala nnyo kunyumya bintu by'abantu. Yaŋŋamba nti yali akulukuta. Kati ate ku olwo lwakomawo ng'ewaka omukazi ali muki? Ali mu muudu. Nanti kyegamba. Kaakati awo yalaba nti afa, n'agamba nze sifa na kirwadde. N'ayogera gamba, teyayogera kirwadde kino, yagamba nze ndi mulwadde naawe. Ng'alaba bamwefuluma ennaku. Ah, Kale so, ah, Uganda byebyo. kitundu. Omusajja weerwaze ogende mu ddwaliro gwe bakujjanjaba endwaddeyo ewaka bakimanye nti oli muki? Oli Mulwadde. mulwadde. Naye ng'olina ekirwadde ky'okola ki? Waakiri ky'ojjanjaba Nze okwewala haji nzikirizibwa okusiibwa. mukebera. Okkirizibwa nze nange omukazi owange nje nzikirizibwa nankebera nange ne mukebera. Nkukebera ekirwadde nendaba okuva Anti kati ku mutwe paka ku kigere. Obuzibu obumu kati nga nze bannaaza bunaaza. Kati singa nkusanga walemeddeyo mu saliyuti ng'ekirwadde kikuleeze, omuwulira gye kyako, nkusanga oli oti nga Oganyakola enfumu lwaki? Okenena. Lwaki liremeddeko omusaayi gw'ensolo ng'okenena kubuuza ate taata eno enkenena yavuddewa? Sooka n'obuuza taata, twakomye ddi nze naawe? Kati ate kuno okukenena walidde eki ekyakulakidde? Ah. Ekiŋŋaana okwenda kudda na buwoowo mwe saavudde nabo waka. Ekyokubiri, nkubamu akafaananyi ngudde mu nziku. Ng'ojja okenena. Nzija nkenena, jjukira ewaka seenaaza. Ante, Bagenda kunnaaza. Teweenaaza. Sajja tewange seenaaza. Mukaviki wakupatana. Eish. Wotanaaze bagenda kunoba. Oleka ate omukazi atasobola kunnaaza mpasa waaki? Mpozi ng'oyagala nsule nga sinaabye. Lwali kunyi kamuwa amagezi oba atera okalaba alaba kantu. Kyova mulimu ne byemba njagala okwogera ne ŋŋamba kino. Bw'aba alaba lwali kunyiiza, funa kamyu omuteeke mu kyangwe omunaalize ddala. Ankuuse kamyu. Ng'ali mu kyangwe. Muguno omugongo amuzingiddemu. Omuddugavu. Asooka akuuta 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 akumalirize ayiweko amazzi. Olaba Okaba omubuuze kyagambe mazzi gakusiiye. Mugambirawo oyo oyo si allergy, mugambirawo oyo olaba ne babanyiga massage. Naye aji wamma ojja ompa omulimu nange nkunaaze ndyoke. Nze Nkikukola. Sebo banyiga ne massage. Wange. Ish, ate bw'oteekamu lube omungi, oluusi oil oyo n'oteekamu ka lube. Mulimu lwe mba njagala omubiri gwonna nga guli refreshed, mpulira nonsiiwa ne gunsiiwamuko, neraliikiriramu. Mpulidde. Sooka ne ŋŋamba, o onkoze eki leero? Mpulira. Ovudde ku dose eya bulijjo. Abaana bajja kufumba. Yaŋŋamba okunoba waakiri nva mulekera omuzigo. Naye N'agusasula. okyanobye. Takyanoba. Ate gwe? Nze? Ah, nze ebinobya si bingi, nva ku nsonga ezo ze nkumenyedde. Naye gwe tokyayinza kunoba. Nsobolera ddala gye Nedda, tokunoba. Mukwano. So tukyalinayo akadde gyowero katuweddeko. Siibula abatulaba. Abantu sooka obawe enamba yo. Nkooye okukola program, lindako, nkooye okukola pulogulaamu n'omuntu yenna gwe mba nderese ku set, abantu ne bayiika mu inbox yange nga bansaba enamba y'omuntu. Nze Ngenda enamba kukola nga eyange. YouTube channel ey'omuntu omu, ye buli guest gwakyaza enamba yagiteekako ako, eyange wano n'ey'oyo gwe nkyazizzaawo. Kirabika Oba kyemba olina ntandika okukola. Kyomwagaza. Bw'oba olina Oba kyomwagaza, omukwana. kwana. Kati wayinza okubayo ekihaji ekinneepikira ekyo. Haji Olaawo oba onnemesezza. Haji, nze mwene embeera ndi naawe. Haji ati atandise otulekawo. Haji noba. Maama, ndeka neetege. Muwe singo sigiriimu bigambo bye Haji. Wayinza okubayo Sinakolako noono. ekihaji nga kinneepikira kirina obugambo bwekyaninsonsese, enamba yange ogiremedde. Bawe Kati enamba abaana yo. ab'obuwala baabo balina okujja tutereeze amaka, tutereeze abasajja. Ate nkikakasa, ate nnyongera obbajjukiza, nabagamba teri musajja kuzaala bweru. Abaana b'olina, teri musajja bongerako mwana. Omusajja bw'aba ayenze ne bw'ayenda ku nsonda y'ensi, teri musajja kusula bweru, alina sula waka. Ebyo ebintu abakyala tubirowoozeeko nnyo. Nze omusajja owange ne bw'ayenda tasobola kuzaala bweru, tekisoboka. Kyokwenda kya buntu, tosobola kuzaala bweru. Abaana bange tebabagattako. Ekyokulala, nga gwoli eyo kyoyagala, nze wendi. Ekyokulala, omusajja talina kusula bweru. Oba akoze ate bakoze atya, ne bwasisimuka nga wamukubye kalifoomu, adduka zambwa kuddawa? Adde engulu. Eh, gwe ng'otunula mu ssimu tobyagala nanti kubanga okimanyi bikukakatako. Mbivudde nako. Wamma ggwe ebyo byonna obiwulidde, oba obyetaaga, ku ssimu yange ya 0776 63 4 67. Wendi 0776 63 4 67 ng'onkubira. Abatankubidde wali mumanyiiwo nansana bwe tukali ku kyewamala stage ya boda, buuza jataisha Kalodo mpaka wange ku kikomera ng'onsangayo. Weewaawo. Kale. Kano nkagala okayisaawo. Tojja nga osuubira okukupaakingira eddagala, siririna. Togabaayo ddagala. Sigaba ddagala, nga badduwa ate ekola, kuba teri kisinga ekyo. Weewaawo. Kale nange abasajja mbasibula nga mbajjukiza okunoba. Tobeera mu mbeera ekunyigiriza, tolinda kutemamirawo. Mukazi bw'olaba akulumya wiiki emu, ekyamuleesa nga tayagala kikkolera mu wiiki egi, Gyawalejjako kamera. Wiikendi eddako noba. Yes, bulwaka bw'abasajja. Lwaki oga- Ambiveemu, kwata kwata. Mubeere bulungi, mweraba batandise okunyiiga Noba. n'okumera entondo. Owewaka tonyiizanga, noba. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amannya Alhaji Idi Binywera Alkadiri, omusomi w'edduwa ez'obuwanguzi, dduwa eziyambibwako nga ofukamidde ku kyoto ekyo ky'olabaawo ekiyitibwa Kanoonya, ekikunoonyeza obuwanguzi, ekikunoonyeza amaanyi, ekikunoonyeza okufuna, ekikunoonyeza emirembe mu duniya. N'oba nga oli bweru wa ggwanga, pasipooti zo zakyankalana, buli kimu kyonna ne visa, ekyoto ekyo kyeneeyambisa ne nteekako ne empeke z'ebinyeebwa ezo ne nzisimba ku lusuku. Ekinyeebwa ekyo bwe kimala okumera n'ekijanjaalo ekyo, Allahumma gafiri wallahi yazukuna salatu wassalamu, oba maze otuuka ku buwanguzi. Amannya geego Alhaji Idi Binywera, omusomi w'edduwa ey'obuwanguzi ey'ekibala, okuli n'ekyoto ekyo kiyitibwa Kanoonya eky'obuwanguzi, ekikunoonyeza emaali ey'emikisa era ey'emirembe. Enamba yange eri 0703 54 69 31, ne ku WhatsApp kweri 0703 54 69 31. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amannya Alhaji Idi Binywera, omusomi w'edduwa ez'obuwanguzi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.